Waliwo ebirooto ebimu by'oloota ng'ekyo ekirooto bw'okirootanga kaba kabonero akalaga nti waliwo omukisa ogulina okutuula ku bulamu bwo. Ebirooto ebiraga nti onaatera okubotola mu bintu bya ssente oba omukisa gw'obugagga gulabika gukutuuseeko bye bino. Nkwanirizza nate era weebale kweyunga ku channel eno. Bw'oba ng'oli mupya sooka oteekeko ka subscription ate era tumale tweyongereyo. Katonda ayogera naffe mu birooto era ng'ebirooto byonna biva wa Katonda. Era ne biba bibi ne biba birungi byonna biva wa Katonda. Abaako ky'atulabula oba abaako ky'atuyigiriza nga tuyita mu birooto. Kati oba ebirooto by'ofuna nga biraga nti no onaatera okubotola nga ky'olina okukola kwe kusigala ng'osaba. Buli lw'owulira, buli lw'ofuna ebirooto olina okudda mu maaso ga Mukama n'osaba, bwe kibeera kibi n'okikutula, bwe kibeera kirungi n'omusaba akituukirize. Eeh, waliwo bingi ebitulemesa okutuuka ku birooto ebyo, okutuuka ku ebyo Katonda by'atuloosezza oba by'atulaze mu vision oba mu birooto. Naye nga bino bye birooto Musumba Buyungo ng'atunnyonnyola. Waliwo ebirooto ebimu by'oloota ng'ekyo ekirooto bw'okirootanga kaba kabonero akalaga nti waliwo omukisa ogulina okutuula ku bulamu bwo. Ekirooto ng'oloota nnyo ng'ofunye ssente oba ng'ozirimu nnyingi. Waliwo eyali akiroose? Waliwo eyali akiroose ng'oloota ofunye ssente? Mpaako. Mu nsi ey'omwoyo Mukama akulaga nti omukisa weeguli ku bulamu bwo. Ssente ng'ozifunye ng'okiroose kabonero ka magenda, amagenda go malungi. Ssente bwe zijja osobola okugula ekizimbe, ssente bwe zijja osobola okutandika bizinensi. Kati ye Mukama akulaga nti waliwo omukisa ogulina okubeera ku bulamu bwo, ove mu mbeera gy'olimu ogende mu mbeera endala. Kati ekirooto ng'ekyo bw'okiroota teweebakanga bwebazi, olina kukwata ssaala n'ogamba nti Mukama ekiziyiza ssente okuzikwatako kati nkyokya muliro, ekinnemesa n'abantu abandibadde ab'omukisa gye ndi okuleeta omukisa mu bulamu bwange nkyokya muliro, ekiziyiza abantu b'amagenda ku bulamu bwange nakyo nkyokya muliro. Awo n'oyingirira ddala olutalo. Naye Mukama buli waakikulaga, Mukama yeebazibwe, kibeera n'obulumi ng'okiroose. Nabagamba nze lumu nalootako nga nzifunye ssente ate nga nasuze na njala, ndi mu mbeera mu kirooto omwo nga nzifunye, ne mpulaninga enkoko okugirya, ne mpulaninga ebintu byonna byonna, ngenda okuva mu tulo nsitule ssente zange nga ndi ku kabulangiti kange ke nkutte bwe nti. Ne mpulira obulumi obw'amaanyi ne ŋŋamba Mukama senga kibeereddewo ddala. Yeebazibwe Yesu. Naye Mukama waliwo kye bayita ebiro n'ebiki. Bw'akuwa ekirooto ekyo tandika kukwatirawo ssaala, ebiro byo bwe biba nga bituuse ebya ssente zireme kuwuguka, zireme kugenda walala. Sitaani amanyi n'okuzitta ne bazikuwa oba zijja wuwo, gwe baziwadde okuzikuleetera n'azibba. Bw'atyo se omulabe w'akola. Oluusi oli ne yeetegeka nti bwe ŋŋenda kati nga bano abava ebweru, ajja apulaninze nti ŋŋenda kusisinkanayo Babula nti ye, Babula mmutwalireyo omutwalo gwa ddoola nti ye. Sitaani ky'akola akiikawo mulwadde awo. Taata we aba ali mu kuseetinga nti ajja bw'ati, olutuuka bw'ati asooka okwogera yayogera nti taata wo mulwadde nnyo asaana kulongoosebwa, nga ekyokuddamu kyonna ssente ezibadde zirina okuweebwa oli ne zigenda. Gwakuleetera mawulire, nabadde nkuleetedde omutwalo gwa ddoola, taata wange yakomyeyo naye zonna siinaawo ne nnyingira n'amabanja. Waliwo emizimu nga gyo giri bagiwa ssaddaaka girwanyisa bulamu bwo oleme kubaako ky'okwata. Naye njagala olwaleero ssaddaaka y'omusaayi gwa Yesu gye tugenda okuyimiriramu tugisiguukule mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nabagamba nti sizoni ey'amakungula waliwo n'ebirooto ebimu ebiraga omukisa, ebiraga amakungula. Va ku bino eby'ente nga ziggoba, va ku by'emisota, va ku bafu b'onyumya nabo. Naye waliwo ebirooto nga byo bya mukisa, bikulaga mukisa gulina okulabisibwa. Era nabagamba nti tugenda kuva ku ddala kuloota obuloosi ne tuleka awo, tugenda kuloota nga n'ebirooto bivvuunuka. Aleluya! Ky'obadde oloota mu nsi ey'omwoyo kirabeko ne muki ne mu buliwo. Aleluya! Kati ono omulabe bw'atyo bwe yali, baalima beewaddeyo, Abayisirayiri balimye, naye Omumidiyaani n'akola atya? Bameka ng'oli wano nga bw'otunuulira obulamu bwo amakubo gonna Omumidiyani yagakubakuba. Bw'ogenda mu kulunda enkoko yazikulemesa. Ne bwe nkuleetera obukoko, obubokisi bw'obukoko, ogamba mbukusizeemu naawe. Haleluya. Mulimu ebintu ebimu nga tosiyagala na kubikwatako. Nze nabagamba nti ntandise kati okwagala okulima, okulima nkutandise kati. Ne bwe najjira okujja emutundwe nakyawa kulima. Era nga bwe ndaba omuntu akutte enkumbi ŋŋamba ogwo omusaalaba simanyi gw'ogenda gwetikkulira. Haleluya. Okulima nga kwagaana, n'enkyawa okulunda, n'enkyawa okukola, n'ensalawo ntunule butunuzi. Nga buli kkubo lyonna eryanindeeseeko obujulizi omulabe yali nnemesa. Mukama yeebazibwe. Nabadde njogera n'abazimbi ne mbagamba nti lwaki mukola, fuba nnyo okulaba nga musasulwa. Nga njogera ne bapoota, ne nga njagala nnyo musasulwe, era makinga sure we mba nsasula boosi waabwe nabo balabe nti musasudde. Ate era bwe mmala omusasula mpuliriza nnyo, si kulwa nga abalumirayo. Nze bannumaaluma dda, saagala baluma bantu. Mukama yeebazibwe. N'ozimba n'ogamba kanneeweeyo wadde bagaba ssente entono, n'okola ekipoota, n'otikka omusenyu, n'osomba enkokoto, n'ogamba kankuŋŋaanye wiiki eno nange mbeereko kye mbeerako. Kale naye nabasira kye nguze n'alyako obulungi. Ne mumala wiiki ne batabasasula. N'olabira ddala nga tebakusasudde. Ate waliwo ogamba nti mwenna tebabasasudde. Olabira ddala ng'asasula yeekweka, akoona ku oli gwe mukoze naye gwe ngoberera, n'amugoberera. Kano okulaba nga oli bw'akomawo mbadde munyumya, atambula butambuzi n'agenda. Abamugoberera batambula butambuzi ne bagenda. N'ajja gy'oli n'agamba tetwafunye ssente, ye ggwe okola ki? Banno bonna bagenze, gwe naawe gakulemye okugenda, onodda ne tubanja bubaazi. Ezanga abagagga si be baaziryanga, abankozesa be baaziryanga. Okuzimba n'enkukoowa, okupoota n'enkukoowa. Naye twebaza Mukama nti waleeta amafuta ku baana be. Ebintu bye wali ovuddeko otandikira ddala okulaba nti mulabe yali anziiza, naye nga waaliwo omukisa gwange. Nange kati ndaba nti bwe nnima ne nnoga kasooli, ne nsanyuka ne ŋŋamba enkungudde omusooli. Gw'omanyi gwe kye bayita okulima n'olaba omusooli nga guweesa emisooli esatu. Ng'ate luli nalima nga nnoonyaako n'omusooli ogumu nga sigulaba. Mukama yeebazibwe. Kati njagala olwaleero mu sizoni eno ey'amakungula wabeerewo omukisa gwa Katonda ogubeera ku bulamu bwo. Ebimu ku birooto ebiraga amakungula gaffe.